Yes, abatulaba n'abakatwegattako, abatulaba live, abatulaba abakatwegattako. Essaawa zino tuli Kiruddu Hospital era nga wenjogerera tumaze okugobwa mu ddwaliro. Update gye nnyinza okubawa, tumaze okugobwa mu ddwaliro lya Kiruddu naye nga kiri confirmed. Omubaka wa Mityana Municipality mu lukiiko olukulu olw'eggwanga Honorable Zaake Francis Butebi essaawa zino akuumibwa wano Kiruddu Hospital era nga waadi sijja gibagamba olw'ebyokwerinda. Sijja kubabuulira waadi gyalimu ebyokwerinda naye nga amawulire ge nnyinza okubawa update, amawulire bakkiriza mukyala we yekka. Bakkiriza mukyala we yekka mu Kiruddu Hospital era ndowooza omulengera yoyo gw'olengera mu waadi eyo ku kizimba awo waggulu yoyo mukyala wa Honorable Zaake Francis Butebi. Ye mbaka oba omubaka akiikirira abantu mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Poliisi kwoteeka n'abakuumaddembe batugobyemu nga baagala kutukwata oba nga baagala kutusiba era nga wenjogerera amawulire amalala genfunye amekusifu amalala genfunye. Honorable Zaake wakuweebwa bond oba kye bayita police bond olunaku lwa leero nga baagala kugimuweera wano Ekiruddu. So nkusaba yakanegattako okusharinga video eno, sharinga live updates tusobole okulaba nga tukuwa agagenda maaso wano Ekiruddu Hospital. Sharinga video eno nsobole okuwa amawulire agagenda maaso wano Ekiruddu Hospital. Amawulire amekusifu gennyinza okukuwa ag'enkukutu. Honorable Zaake Francis Butebi ayagala kubeera nga ateebwa, ayagala kuteebwa naye nga baagala kumuwa bond nga baagala gimuweera wano ku kitanda wennyini ku lujegere oba ku mpingu we bamusibidde. Baagala kumuteera wano bamuwe mukazi we, bamuwe n'ekibaluwa naye nga obulamu bwe bukyali mu matigga. Wabula amawulire ag'ennaku, poliisi egobyemu abantu ba bulijjo mu ddwaliro ku floor namba, egobyemu abantu ba bulijjo almost ku floor namba era nga eyo floor bagirekedde omubaka wa Mityana Municipality we bali mu mukuumira. Ngenza okufubutukayo waggulu nga bandeeta emisinde kantindiggu. Honorable Zaake Francis Butebi awo wennyini we bamutadde buli koona yonna oba buli mulyango gwonna bamaze okuguteekako abakuumaddembe. Naye enswera yaffe ey'okukisenge nga bulijjo bwe nabagambye ejja n'etuyambako okusobola okuzuula agagenda mu maaso. Amafu oba amawulire geetuwadde enswera yaffe ey'okukisenge baagala kumuwa police bond, basobole okumuta oba basobole okumuteerawo ku kitanda bamukwase mukyala we. Era wano wenjogerera ali ne mukyala we yekka yakkirizibwa, almost floor namba yonna bagiwadde omuntu omu yekka Honorable Zaake Francis Butebi. Era bwe bamaze okututwala kantindiggu nga batutwala misinde giwala ttaka wano wenneesimbye ne ŋŋamba nti amakanda kangateeke wano mpaka nga bamaze okuta Honorable Zaake Francis Butebi. Era wano wentadde amakanda nsazeewo okubaweereza updates oba amawulire agagenda maaso ku mbaka wa Mityana Municipality mu lukiiko olukulu olw'eggwanga Honorable Zaake Francis Butebi. Amawulire ag'ennaku amalala gennina ku mubaka wa Mityana Municipality tannaba kusirika kukuba miranga. Era bw'oba oyagala okukuwako ekyokulabirako nnyinza okukuwa ku batuuze abagobeddwa ku floor omubaka wakuumibwa. Abatuuze bawuliddeko ne bagamba naye bannange lwaki poliisi tesaasira omusajja ono n'emuta oba n'emuta. Waneeno wonna wajjudde abali muleeya, abali mu byambalo era nga gate bagigyeko abasekyuliko kati bataddeko poliisi yekuuma wano mu ddwaliro Ekiruddu. Bajjeewo abasekyuliko kati bataddewo poliisi, bamaze okudeployingawo poliisi. Ndowooza emmotoka ogiraba eyo kabangali ya poliisi ebaleese mu mbeera yonna era ng'ebayiye wano. Wenjogerera nga bitraka bya poliisi byeyongera nga biyiika wano Ekiruddu, oyinza okulowooza nti oba waliwo ki, wabula wakuumibwawo mubiri gwa muganda waffe amanyiddwa nga
Honorable Zaake Francis Butebi ekisinga okwewuunyisa nti abasajja bano okumanya bannange ebisajja mmwe muli bisajja bitemu ebisajja bimutuusizza mu mbeera esinga okuba ey'obunkenke n'abalwadde baggiddwa ku fulo nnamba abalwadde baggiddwa ku fulo nnamba abalwadde baggiddwa ku fulo nnamba nga bwe babakkiriza ku fulo endala era bonna oba oli mulwadde wa mutwe oba oli mulwadde wa siriimu oba oli mulwadde wa korona oba oli mulwadde wa biki bonna babayiye ne babanyiga ku fulo ze batalina kubanyigamu ne baddira fulo nnamba yonna bagitaddemu Honorable Zaake Francis Butebi ebifo ebisigadde bitwalibwa police nga police weekumbye amakanda gaayo emmotoka zaayo kabangali zisazeeko waneeno wansi mu parking wonna wajjudde motoka za police za byakwerinda bw'otunuulira mu busubi almost ne ku gate kwonna bataddeko ab'ebyokwerinda muleeya tokyayinza kuyingira ddwaliro lya Kiruddu nga tolina national ID oba endagamuntu tokyayinza kuyingira ddwaliro lya Kiruddu nga toyina ndagamuntu tebakkiriza muntu yenna kwesogga ddwaliro lino oyina kulaga ndagamuntu n'oyogera omulwaddewo ombadde oba amaze banga ki ng'ali wano Ekiruddu so oyina okuwa statement oba oyina okuwa ebikwogerako ku mulwaddewo then ne bamu accessinga ne basobola okukkiriza okuyingira mu ddwaliro wano eyo nno yembeera eri wano mu Kiruddu hospital oluvannyuma lwaba musibira mu bbwa okwata omubaka wa Mityana municipality mu lukiiko olukulu olw'eggwanga Honorable Zaake Francis Butebi era nga ebyokwerinda bya yiriyiri oba ebyokwerinda babinywezezza mu mbeera yonna kageti akatono abakozi aba Kiruddu mu batera okutemera oba ba staff gye bayita staff gate mu batera okuyingirira police emaze okusalako era nga wakuumibwa ba local defense tebakkiriza kwobeere staff kwobeerani bakkirizaawo babyakwerinda era nga omaze kulaga kaadi wadde oli muleeya baagala nga omaze kulaga kaadi eyo nno yembeera ekyagenda mu maaso ku mubaka wa Mityana municipality wabula enswera yange gempadde gwe yakatwegattako eyakatwegattako yenna omulabi w'eddoboozi lya Uganda eyakatwegattako enswera yange ngamba nti nno abakulu bano bateekateeka okusayiningisa Honorable Zaake ekipapula kya police bond ku mpaka basobole okumuleka wano mu ddwaliro lya Kiruddu hospital era nga baleseemu mukazi we baagala mukyala we ateeke omukono ku ndagaano eyo eya police then ne Honorable Zaake bamukuba ebifaananyi then bo bakwatemu kabangali zaabwe balekewo mukyala we awo nno ebyo bigenda maaso wano ku Kiruddu hospital wenjogerera ne bwoba mukulembeze naddala ng'oli wa KCCA nabo bagobeddwa era nga abakulembeze abamu bagobeddwa mu ddwaliro lino eyo nno yembeera ey'amaziga n'ebiwoobe ekyagenda maaso wano ku Kiruddu hospital gwe yakatwegattako nkugambye ekituleese wano Kiruddu hospital omubaka wa Mityana municipality waleeteddwa omubaka wa Mityana municipality wateerebbwa oba wakuumibwa tukusaba okusharinga video eno tukusaba okutambuza amawulire tukusaba okutegeeza munno ali awo okumpi tukusaba okozesa Facebook account yo Twitter account yo ne Instagram social media activity like platforms zonna muzitambuze nga mutambuza amawulire g'omubaka ono amanyiddwa nga Honorable Zaake Francis Butebi nti akuumibwa wano Bunnambiro twagala bannayuganda bamanye ebigenda maaso nti omubaka wa Mityana municipality mu mbeera ey'akazigizigi mu maziga ag'ekika ekyawaggulu mu kuyiwa omusaayi mu kutotobana abakulu bano bamukuumidde wano olwaleero so tuli wano Kiruddu tetujja kuvaawo wetukampinze mpaka nga tumaze okumanya ebigenda maaso ku mbaka amanyiddwa nga Honorable Zaake Francis Butebi. Tuli live ne mugana wange Nsubuga Muhammad tetugenda kuzikiza paka nga Honorable Zaake yimbuddwa because kati Kiruddu eno ate nayo bayagala bagifuule ng'ekkomera Kiruddu bayagala ate nalyo balifuule ng'ekkomera of which kye tutagenda kukkiriza n'olwekyo yembeera egenda maaso tulengera waliwo obusajja omu obutandise tuyitako wano bulabika bu detective nga bulabika bulina kye buliko oluvannyuma lw'okubalabisa ne tujja ne tusalako wano ba detective batandise okubeera nga beetala wano beetala
ba detective bali mu ngoye ezaleya batandise okubeera nga beetala bayina olukwendoza lwe baagala okukola oluvannyuma lw'okutufulumya mu ddwaliro nga keewoze ne tusalawo tubaviire tudde wano emabbali nga bwe tulwanirira muganda ffe Honorable Zaake Francis Butebi ate kirabika baagala okuteekawo ate embeera endala n'olwekyo sharinga live video eno because balabika abasajja bano ate balina kye baagala okupulaninga ambulance gye mulengera munda wali yereese Honorable Zaake Francis Butebi ate eyo patulo gye mulengera patulo gye mulengera Martin dawodde ku security owengola baba katusoka tereze ebyokwerinda ambulance gye mulengera ambulance gye mulengera yereese Honorable Zaake Francis Butebi ate munda muli batandise okutraininga abasajja bemumanyi obulungi nti ba security oba security group gye mumanyi nga si basirikale oba security group batandise okubeera nga bali ku training wano ndoza mugirengera eyo training egenda maaso munda mu ddwaliro twewuunya ate eddwaliro lyafuuse ddi training center n'olwekyo abo be mulengera bali mu kutraininga bali mu kwetegekera mbeera yonna ey'okulaba nga batulemesa n'olwekyo yembeera eri wano batufulumiza eddwaliro ne tubagala katudde wano emabbali tugenda kuva wano nga Honorable Zaake amaze kuyimbulwa tetuva wano nga Honorable Zaake tayimbuddwa because kiruddu baleka baagala gitaninga into a prison kiruddu baagala gikyusa eryali eddwaliro balifuule prison era nga bwe mulengera ne luli era mujjukira bulungi nnyo Honorable Zaake bamuleeta wano bwe mbanga temwerabidde Honorable Zaake ne luli era bamuleeta wano bamuleeta wano bwe mba temwerabidde bamuleeta wano era kye bakola nga bamuleese wano ne baddira ne babanga baali bamulemesezza wano era Mr. Update mujjukira olunaku olwo tize nateekawo embeera eyanunula Honorable Zaake ne mujja ku ddwaliro lino erya Kiruddu Nalufeenya bwe yakyuka ate baamala ne bagizza wano ekiruddu kakati Honorable Zaake wano bamuleese naye nga amawulire agaliwo baagala gamba baagala kuddira mukyala wa Honorable Zaake nti bamusayiningise ebipapula ebimu ebiraga nti Zaake tali bubi nti bamute bayina olukwe lw'okwagala okuga mukyala we tisayininga ebipapula bino olage nti Zaake tali bubi nti bamute ate nga Zaake ali bubi kyenjagala okubategeeza Zaake ali bubi akema asinda tasobola kwogera yadde ekigambo n'ekimu Zaake tasobola kwogera yadde ekigambo n'ekimu nolwekyo twewaddeyo Mr. Update oba tufa tufe oba kututta oba kutusiba tusazeewo tudde wano ebweru lwaki tuzze ebweru tutegedde munda wali bajja kwekwasa nti tuleese embeera endala mu ddwaliro ntugaka tudde wano ebweru tubenga tusobola okulinda embeera yonna egenda okuddako naye nga bwe twogerera abasajja abali muleeya batwebunguludde ate nga tubaviiridde eri gye batugobye batwebunguludde n'olwekyo nga emulengera wano wonna kati Kiruddu yenna asaliddwako olw'oluvannyuma lw'omubaka wa Mityana municipality okubeera nga bamuleese wano tetugenda kuzikiza oba tunaasula wano tetunalya kintu na kimu naye twagumye Mr. Update okuva ku makya sinnafuna kyonna kyakulya kye naalidde naye ndi mugumu olw'ensonga ngamba nti ekyandeese kulwanira Honorable Zaake alina okufuluma olunaku lwajjo balimbye nga bamuwadde police bond byonna nga byakubuzaabuza nga tebanamuwa police bond ate gwe muwadde police bond security eyo nagye mulengera munda yaki security yiyo kanji balengeze bulungi eyo nayo na security ezo police patrols mulengera zaki ku muntu gwe mugamba nti mwamuwadde police bond ku muntu gwe mugamba nti mwamuwadde police bond ate eyo security eyo neri awo yaki doza mulaba security yeyongera kubeera tight buli minute security yeyongera kubeera tight bongedde okudeployinga bali mu ngoye ezaleeya ate ne buli koona lyonna bataddewo ebimotoka bya tear gas tulinga abagenda mu lutalo tulinga abali mu ddwaniro naye tetugenda kuzikiza tugenda kubeera wano paka nga Zaake ayimbuddwa oba kusula wano oba kututta oba kukola ki kino naffe kye muli tubalako nti bwe bakwata Honorable Zaake Seggirinya n'ensubuga tebaatuula basigala nga balwanira eddembe ly'omuntu wa wansi nolwekyo kamba weemu nsubuga naye ayongera bategeeza embeera egenda maaso wano tetujja kuva wano paka oba kusulawo oba kukola ki because ne karantini anaatera okutandika kitegeeza we tuvugira emmotoka
bagenda tukwata karantini anaatera okutandika nze nga Segirinya amanyi obudde karantini anaatera okubeera nga atandika mu ngeri emu oba mu ngeri endala n'olwekyo embeera eriwo bwetyo bwetambula. Subuga Muhammad abantu bategeeze kigenda mu maaso. Ekyokubawa updates tugenda zibawa mu mbeera yonna era nga njagala mbabuulire tetugenda kusirika mpaka nga tumaze okutegeera omubaka waali. Maze okuzuuminga ndowooza mulengera mbagambye waadi namba bagiwadde omukyala oba bagiwadde Honorable Zaake Francis Butebi era nga bagikkirizaako mukyala we naye n'ab'amagye. Bakkirizaako ye mukyala we n'ab'amagye ate ab'amagye abakkirizibwawo baagalawo ba top officials. Then bano bakadeyideyi bano bamukwata mundu bano bamusimanya baani bali wano wansi nga bw'obalaba. Badidde ndowooza mulaba abaseculiko abalina okukuuma ekitundu kino oba eddwaliro lino bagiddwawo era nga bali mu babriefing nga bw'obalaba era nga bali mu kukola oba bali mu kubawa biragiro okusobola okulaba nga babakozesaako emirimu egimu oba emirala. Naye nga kabangali za police zijjudde mu buli ango yonna. Nabagambye police eddidde akagate akatono ak'ekiruddu ke bayita ka staff gate bakataddeko ba local defense. Bw'ojja ku main gate kuliko police bagobyeko bano aba bulijjo. Bw'ogenda wali eri abantu we baguliza ebyokulya bano abalwadde abanaaba n'abaagalayo ka sabbuuni ka omo obuduuka obuli awo buggaddwa. Obuduuka obuli awo buggaddwa. Ekyo kiba kitegeeza ki? Nti kiruddu essaawa zino wenjogerera bandibanga bagenda kuyimiriza abantu okuyingira mu ddwaliro lino. Bandibanga bagenda kuyimiriza abantu okuyingira mu ddwaliro wano. So eyo yembeera ekyagenda maaso wano mu Kiruddu Hospital nga mbeera ya bunkenke oluvannyuma lw'okuleetawo abantu balaga ambulance bwe baleetedde omubaka yiye efulumayo. Ambulance yiye efuluma mwe bamuleetedde. Ambulance yiye efuluma ndowooza mugiraba. So kiri confirmed over asigadde wano Kiruddu. Bana people power banankyukakyuka mwenna tubasaba okuyiika wano ekiruddu because omulwanyi waffe Honorable Zaake Francis Butebi kimaze okukonfamingibwa asigadde wano. Honorable Zaake amaze okusigala wano. So bana people power oba banankyukakyuka fenna tweyiwe nga twekulungula ekiruddu. Buli agala enkyukakyuka era nga muwagizi wa struggle tukusaba okuyiika ekiruddu tulabe nga tuwonya muganda waffe abasajja bano. Otherwise omusajja takyayinza yadde okutunula emikisa gye kwoteeka n'okusaba kwe kwasigadde eriffe ate ffe abasobola okulaba. Tuveeyo tusobole okumulwanirira asobole okulaba nga aggyibwa mu mikono gy'abasajja bano. Abasajja bano bagezezzaako nnyo okulaba nga bayita mu mbeera yonna ey'okulaba ey'omusoolesole okusobola okulaba nga basuula Honorable Zaake mu bulumi obw'ekika ekya waggulu era nga atambulizibwako empingu oba enjegere zaabwe. Nkubuulira ekitanda kwe bamutadde amazeeko okuva ku makya almost essaawa ziri 8 ng'akyali kumpi kwabala bannaye Museveni mutujju. Omusajja amaze ku mpingu ku kitanda essaawa 8. Amaze ku kitanda essaawa 8 ng'ali ku mpingu. Ali ku katanda ka ambulance ali ku mpingu. Kyokka nga mulwadde talaba akuba miranga wowe muntaase muntaase batututte emisinde naffe tebaagala kutulabako. Ekyo awo nno wenkubira ab'ekibiina kya Human Rights Commission tubakubira omulanga mujje mulabe embeera eno. Ab'ekibiina kya Human Rights Commission ab'ebibiina bya ekibiina kya UN mujje mulabe embeera eno egenda mu maaso. Mujje mulabe embeera eno egenda mu maaso. Tukyali Kiruddu tukuweereza agagenda mu maaso ekiruddu. Eno y'embeera ya bunkenke. Bannange olaba baddidde abasirikale bano aba bulijjo. Badidde abasirikale bano aba bulijjo. Bwe ngamba abe bulijjo ngamba abaseculiko bali mu bawa guidelines. Bali mu kuba bo officials babo bafulumayo. Bo officials babo bafulumayo. Aba abasajja bemulaba omu ali mu saati ya light green omulala abise face abiseeko emimwa babo bafulumayo. Ndowooza mulaba ab'ebyokwerinda bwe batandise okudduka emisinde batandise okubawa kyekiddako ne kyekirina okukolebwa. Ndowooza mwetegereza
akasimu kennina baba tekasobola bisika. Tekasobola bisika. Batandise ndowooza mulengera bali mu kwepositioninga beewa bifo then n'okumaliriza plan yaabwe. Ndowooza plan emaliriziddwa. Plan erabika emaliriziddwa ey'omubaka Zaake Francis Butebi. Plan emaliriziddwa ndowooza mulengera bulungi nnyo, simanyi oba mulabayo. Plan emaliriziddwa oba bagimaliriza. Omunene amaze okutuuka, owedda awa ebiragiro, owedda agaba ebiragiro ye amaliriza okuva mu waadi waggulu. Omwami mumulabe ali mu saati ya light blue kwoteeka n'omu. Bwe mulaba tusiriikiriddemu mumanya tulina gwe twekengedde. Tulinda amala okuyitawo ate tugende maaso. Mumanya tulina gwe twekengedde. Sajja ate bwagala ndowooza kutuzingako wano ne muganda wange Nsubuga Muhammad. So tugezaako okulanga tubaweereza naye nga tugudde ate cover. Ate nga tugudde cover because waliwo obusajja obutusonzeemu. Obusajja butusonzeemu. Bwagala kujja eno ku motoka yaffe kati tugudde cover. Obusajja butusonzeemu tugudde cover. Nsubuga tonsindika usemberayo. Tugudde cover. Tugezaako okugwa cover. Dawali naawe. Tugezaako okugwa cover. Omulala tusiriikiridde. Waliwo embeera etagenda bulungi. Kasajja keeko. Kali mu bbulu. Kali mu bbulu kaako wekweke wansi mu ndabi gundi wansi. So yeeyo embeera. Kana mala okuvaawo tunadda. Bannaye mutusonyiwe embeera yeeyo. Mr. Update si butiitiizi. Kalengera kasonze eno katusonzeemu batyuni naye tewali kuzikiza. Ate yaba ate kiri bwe kiddukawo. Ate nabona bannaye katusooke tumale katulaazeemu live yo tetugenda kuvaako naye katusooke naffe tumale okwekolera security. Sembera eno naawe omutwe gusse eno ahaawo. So kiri kyekisiru nakigayi kiyimirira awo. So abatemu naffe batufuukidde abatemu baabano baagala tuzingako bambega bafuuse bambega naye tetugenda kuva wano oba batutte naye ekyokola tetulina katwebereremu. Nsubuga agudde cover nange ngudde cover Mr. Update. Wenjogerera njogerero wansi nga bwomanyi nti oli mu motoka eno wansi gye balinnya ng'emmotoka etambula gye twogerera ffenna tugudde wansi eno omuntu gy'ateeka ebigere. Omuntu gy'ateeka ebigere gye tuli mu kwogerera. Oyo gwe mulaba ayitawo naye embega. Oyo gwe mulaba omusajja ayisewo wakakofiira naye embega. Oyo wakasimu naye embega. Bambega bayise wano bali muleeya. Tetumanyi kye baagala, tetumanyi kye batwagaza naye bambega bafuuse bambega. Waliwo abalala mugenda okulaba bayitawo. Oyo gwe mulaba wakakofiira oyo naye embega baabo babiri bonna bambega bayise wano tetumanyi kye baliko naye katwebereremu. Katwebereremu bannange katwebereremu. Mr. Update wammwe ndi wansi eno gy'olinnya gy'oteeka ebigere gye ntadde omutwe. Mr. Update gye ntadde omutwe tugudde cover mu kiseera kino. Mu kiseera kino Medine Nsubuga Muhammad kabeeko kyabagamba naye nga mbeera yegenda mu maaso. Mbeera eyo egenda mu maaso. Ndabirwamu zonna tumaze okubeera nga tuziwanvuya. Simanyi basajja kye batwagaza. Tuvudde mu ddwaliro batugobyeyo ne batugala tuveeyo mu ddwaliro ne tuvaayo ne tudde ebweru w'eddwaliro nabo batulumbyewo batutaddeko buli muntu yenna baagala kutukwata naye ate si banaatuyolera ku live nga mwenna mulaba. Tetugenda kukkiriza, tetugenda kuzikiza, tetugenda kuzikiza. Pulaani eri mu kukolebwa ey'okulaba nga ate ababalabisizza nabo babajjawo naye tetugenda kukkiriza. So tuli mu andaki kati. Tuli mu andaki. Nsubuga bantu baako kyo bagamba neno tonninya tonsindika naawe. Nsubuga abantu bagambe. So akatwegattako omulabi w'eddoboozi lya Uganda webale nnyo webalire ddala tukusaba okusharinga vidiyo eno ensonga lwaki tuli wano tulinda okusobola okulaba nga tufuna omubaka wa Mityana municipality
amanyiddwa nga Honorable Zaake Francis Butebi yakwatiddwa era n'aleetebwa Bunnambiro nga ali waneeno aleeteddwa waneeno oba asibiddwa waneeno wenjogerera nga embeera ey'ebyokwerinda mu kitundu kino ekyusiddwamu nga abasajja waliwo orders endagire obulagire ebyo nno biba bikulaga kiggwe eyakatwegattako omulabi w'eddoboozi lya Uganda. Simanyi poliisi kiki kyeyagaza musajja ono Honorable Zaake, simanyi kiki kyeyakola Museveni kituufu, simanyi kiki lwaki omwami ono bamutaddeko ebyekwerinda eby'amaanyi ennyo. Embeera ey'obunkenke okutuuka mu bantu ba bulijjo okubeera nga bali bwe bati, ekyo nno kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza waliwo ebitagenda bulungi, waliwo ebitagenda bulungi era nga tukyalinda okusobola okulaba nga tumufuna. Wembiiridde waggulu mu ward nga batuleeta emisinde babadde baleeta eddwaliro, babadde baleeta ebiragala okusobola okulaba